wabaddewo ebikoleddwa bingi nnyo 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 mu pulogulaamu y'ebyobulamu n'obuyonjo. Era ekisooka kwe kumaliriza okuzimba ebizimbe ebya outpatient ez'amaliro g'Obwakabaka asatu. Amaliro g'Obwakabaka asatu gonna gazimbiddwa mu masaza asatu ag'enjawulo okuli Buddu, Mukungwe, okuli Kyaggwe Nyenga ne Busimbi Essingo. Busimbi eddwaliro lino liri mu kibuga era waali wazibu nnyo okufuna ettaka, naye twafunawo yiika ttaano era ebyo pulaani yaalyo yajja kubaamu n'ebyakalina. Naye njagala nnyo okwebaza omunyolanda wa Ssaabasajja Kabaka ssentebe wa LC5 Mugisha wamu ne Ssaalongo David Magala abawagira nnyo Obwakabaka okulaba nga ensonga eno etambula, nga waliwo abaali tebalaba nsonga nti etambula.